Kale munnamawulire ono Jackie Nantale wa BBS Telefine omu ku babadde n'omugenzi kati Dan Lwomwa Bosa, nsaba tubuulire babadde ku mukolo ki asembyeyo kumulaba ku ssaawa meka? Jackie, sooka otegeeze abantu omugenzi. Kyannaku nti omugenzi jjajja Lwomwa Daniel Bosa atuvudde ku maaso, era kinkubye enkiko y'amaanyi kubanga omugenzi twakedde genda Katosi mu Kyaggwe ng'enteekateeka ye gy'abadde alina ey'ekika ey'omwaka guno okutandika okulambula abaami b'amasiga okulaba nga bagakulaakulanya, era n'asaba wagende ku w'essiga lya Ssekkoba, omwami Stephen Sserunkuuma. Ekyenjawulo eky'olunaku olwaleero, omutaka abadde musanyufu nnyo, era ng'omu ku bubaka bwawadde bw'abadde ku mukolo ogwo, ebigambo ebimu byasoose okwogerako kwe kubadde okubeera nti mwenywereze nnyo ku ddiini. Ekyokubiri, ayogedde ku byokwerinda, ne tugamba nti Lwomwa ebyokwerinda leero ng'abinyikizza nnyo, kiki? Kale tabiruddeeko nnyo, naye ekyewuunyisa nti abadde tatera kwogerera budde buwanvu bw'agenda ku mukolo. Ebbanga nna lyenkoledde naye ng'ekimu nnyo bw'aba ayogedde eddakiika bwe zisukka 3 zikoma ku ddakiika nnyo 4, naye olwaleero atutte akaseera akawerako ng'ayogera. Ekinneewuunyisizza ne bwe yabadde ayogera, bw'amaliriza, tubadde tumaliriza, ate nadde nagakansimba omuti guno, n'addamu okusimba. Ekyenjawulo ekibaddewo ku mikolo emirala nti abadde tatera nnyo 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 bw'agenda mu bantu amaliriza ng'akwata ekkubo, naye olwaleero bayise, "Mujje bannange mulabe, mujje mwekubye ne Lwomwa ebifaananyi, mujje mumukwateko mu ngalo." Tekibangawo bukyanga mbadde ntandika okukola naye, era abatuuze wakati mu ssanyu ery'ekitabo nange kimpalirizza okuggyayo mufo ky'okukwata kamera, nfunye essimu yange nekwata akavidiyo akasembeyo nga ndaba Lwomwa musanyufu nnyo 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 ekitabangawo wakati mu kusiibula abantu. Kyesategedde nti olubadde olugendo olusembayo, era oluvannyuma asimbudde emmotoka ne tuvaayo ne tumuvaako emabega. Bw'atuuse n'anywa amafuta nga tukyali mu katosi omwo, n'atugamba tugende, ne tugenda kuba tubadde ffe tutudde mu mmotoka ya Katikkiro, ate ye nga ki atuvaako emabega kuba abadde yeevuga. Azzeemu n'atusanga e Namugongo, ne tumuddamu ne tubeera nga tumuvaako emabega. Twawukanidde Entinda ku luguudo lwa no, baluyita bypass kukidda Entinda, ffe ne tumuyitako olw'okuba nti tubadde tugenda kukola. Kyannaku nti mbadde nakatuuka mu newsroom okulaba nga njjako ebifaananyi, essimu esoose okunkubira kwe kuŋŋamba nga ntudde ngirinze esitole ya Lwomwa, kwe kuŋŋamba nti nekubako jjajja akubira nti Nantale, jjajja bamukubye amasasi. Kinkubye wala nnyo ne gye buli eno, era kimpaliza okudduka okutuuka okukakasa nti kituufu bwe mbadde naye yo yagenze. Nsanze nzigula endowooza kubanga amawulire agantuuseeko, abatuuze maybe ndowooza balabye enjega eno olw'okuba nti mbaddemu ne mukyala we. Kyaka mukyala we asobodde okuvaamu, ate ye jjajja akyaliwo, naye nga kyannaku nnyo okuba nti n'essaawa zino kyafuna essimu okuva mu mataka kuba bamanyi nti jjajja tubadde tubeera nnyo ku lusegere. Jjajja ndowooza adde yansiima, ng'era bwe ntuukawo asooka naŋŋamba, yali yantuma erinnya lya Nabbosa, erya Nantale yali nzijako nga mpita Nabbosa, nga ŋŋamba nafuuka wandiga olw'obuweereza engeri gye mbadde nkolamu emirimu gyabwe.